koko yakato inga koko kuva kumbulango baba kamarufe nenge chitundu cha programu ene yake zimbira tubande tuchikomekereza iranga tine chitundu cha kubi cha tutambise twakomye twogera ku butewe bumivubuka abuguse oje cha musaba abantu zali ogenda obagaze eri bajje naye kibuze ekirimu tetugenda kusubwa mulembe gwaffe gwe tubadde tutandise ogwalugalamirizo zisofa ezimbye ngeringa eyeepise mwekyo abantu okuva edda nedda baayagalanga nnyo ebintu ebyaffe ebya wano era abantu mu kubajja balinga babajjisanga ebintu ebyaffe ebya wano ekizibu kyava wamu abantu okukyawa ebintu bya wano ababazi batandika obulimba ne batandika okubeera ng'omuntu ekintu amugambye nti nkyagala bwe kiti najja namu ekitali kyekyo ekifaanananga bw'aba mwadde kyekyo nekimalayo ebbanga ddene ekintu kyandibadde amuwaamu ekisa ebbiri omwezi namaliriza ng'akinfunidde myezi esatu myezi mukaaga abantu ne batamwa China we yatukubira nejeeyingirawo oba omuntu ayingira edduuka nga bwe kiri natambula n'agenda abantu ayina ssente ze tayagala kubeera ng'ataakoowa nokubeera nga ajjowo omubazi namulengera eri n'ateekawo ekikye ebyo bwe bityo abantu kye kyabaleetera obuzibu ne bakyawa ebintu ebyaffe ebya wano emiti ejakula omuti gutwala emyaka 10 okukula abaffe gwezaayi okirowoozeza nti mu myaka 20 oba okyanu mu myaka 10 kati if you can still okumitinga akataleko mu myaka 10 egiddako ebibajje bino biriwa oba okubya etooki ebibajjo bino bijja kubeerawo kubanga emiti wano giyinza okuba nga gikendeddemu naye abasuubuzi b'embaawo ate nabo tebateredde tebatudde bafulumako embaawo esinga obungi kaakati nze nezengula omuntu anguza embaawo bazijja Kongo so kaakati neewalala kuba gwe mulimu balina okunoonya okulaba nti nti basigala mu mulimu basobole okubeera nga bagenda maaso so naffe ne tubeera nga tukimanyi nti kubanga bwe lubeera ng'olubaawo bagenda duleeta nga kaŋŋambe bagenda duguza 70,000 omugamba akuleetera olubaawo olulungi n'obaako kale ne kweyongeramu okusinziira ku ekyo kyeweetaaga nekyoyagala kubanga mulimu twagala tugubeeremu tusigale ng'abantu baffe tubawa ekintu ekirungi twogera ku buwangaazi ku bibajje bino zaayi by'otandise ekifaananyi kirabire wa ekifaananyi kirabire walungi omulimu guno nagutandika ngwagala nnyo nti njagala gubeerewo n'abaana bagusangewo n'abazzukulu olw'okuba ngwagala nnyo simala gakola era nze w'ojja munange n'ogamba ti nti ekintu nkyagala nyina kino kye njagadde emmeeza naye n'osobola okugimpa mu wiiki emu ngamba sijja kusobola emmeeza eno gy'oyagala tulina okugiwa obudde kubanga engeri nti omuti tetugusiiga tetugenda gufuuyira omuti guno tutwala ebbanga ddene guyita mu prosesi nti tuguwawula ne tumala ne tugusaaninga tulina eddagala lyetuteekako ne gusigala nga gulabika bulungi naye ng'ate gukola ki gunyiridde kaakati n'owoogutwala ewuwo gujja kusigala nga gulabika bulungi ogenda kula ekintu eki bwaliwo ka spray bakayita wood spray tikabeera ka sente nyingi ekinene nyondoza kabeera ka 10,000 ofuyirako obufuyizi n'osiigako omuti gwe ne guddako ebbanga lyonna gugenda kusigala nga guli kyekimu oluvannyuma lwa bbanga kiwenkosa ka spray ngera bw'oyonja ewakaawo n'ogamba nti ebintu byange kambiyiseeko ne leather ezo baziyisaako ofuyirako obufuyizi n'olubaawo olwo ne lusigala nga luzeemu ne lulabika bulungi nnyo so kaakati tufuba nnyo okulaba nti ekintu tukola kiwangaazi leman ali eyo ayawula atya ebibajje bino ebigumu n'ebitali bigumu kaakati ekisinga okubeera ekizibu mu ekyo saagala kugamba nti buli kibajje ekifuyire kibeera kibi nedda naye abantu abakola ebibajje babeere b'amazima omuntu omugambe nti ekituufu kiri nti ŋŋenda kukolera mu musambya okiwulidde kati okiddeyo nti nze kuba nti siri mubazi sibimanyi gwe ambajjira beera wamazima abeeremu wamazima abeeremu erufu agambe nti guno olubaawo luno olulaba ate sigamba nti nti mawoga niyeka ye mugumu oba mugavu baki waliwo n'emiti emirala n'omusambi ogwo gusobola okukola ekibajje ekirungi naye okuba gusigala mweru ngate abantu bagala nnyo embaawo emyufu kaakati omuntu mugambe ekituufu kiri nti omuti guno gwa musambya naye muwangaazi era omuntu ajja kugamba
na wangala nti enkole rogo abantu kubera na bamazima kwa sija kugamba nti tugenda kubera katugamba nti bwachi lwachi ofuide chintu lwachi omuntu abelanga afuide kubanga nebi fuide nabe bimbira bikabulungi ato omuntu ayinzo kubelanga bino cha kyagala yagala chintu echi teke kochi cheba sprays echi bafuide na ye oli akikola abere wa mazima bwe kubanga mahogani abere mahogani bwe kuba musambia bwe kubere musambia bwe kubelanga emiti mingi nyo abere wa mazima ye tura bantu oli mukubajja oyinaka ebiri mu jovumbulira bavubuka Avubuka benkozesa bangi dala era negwe musanze wano era naye muvubuka so ngabwe tugenda tugejja kubate tusobola kubera nga abakozi banje okusinga emirimu naye betulina kati nsubira nti basanyufu era bakola abatamanyi tubayigiriza era nga tukyagenda maaso twagala okulaba nga gye bujja bukedde mukomewo wano nga lino terikyaliduuka nga FSA factory kyemulabyeko mu kirabye nti tusobola okukola ekyaffe singa tubeera tufunye bwe tuyambibwako naddala ku nsonga ya factory kuba amagezi tugalina agasobola okubeera nga tukola ebinene ebirungi era ebisobola okubeera nga biwa bannayuganda emirimu mpa abavubuka n'abakyala okubeera nga bakole tebeenyooma obubaka obutalekeka okuva wa dembe zaina atugambye tukole tetwenyooma ebigambo ebyo bibiri naye ate binene ate bigazi ddala so gwe ali eyo kirowoozeeko nnyo nti omwaka guno 2022 inshaallah nsaba Mukama Katonda we yakutonda nti nsaba ompe amagezi nkole neme butenyooma programu akeezimbira nga bwe tutandise omwaka nesho ya feeno era wano wennyini wetutwalirako ko mu bikulu mu kuzimba tulabe ataka nyumero koka mukagamba ki eri ggwe atannaba kumaliriza bulungi nnyumba yo tonateekamu fulowa ne plasta ku bisenge weewale nnyo amazzi aga sabbuuni okulina n'ebisenge okugeza ng'okunaabira mu kisenge kitannafuna fulowa na plasta oba okwolezaamu engoye kubanga amazzi aga sabbuuni galimu ekirungo ekyo ekijja ne kikwatagana ebirungo ebiri mu sementi n'anafuwa ate naddala eri abo abazimba amabuloka ag'ettaka ago nago gamyukirira ne gakulukuta olw'ekirungo kino ekiri mu sabbuuni kale nno twewale nnyo okunaabira n'okwoleza mu bisenge ebitannakubeera nga bifuna finishing eyo yasembayo Sayo kukomu kanyumero kafe ya kemkulu mkuzimba na nafe programu ya fe chanso mwaka ya kezimbira tutu useku mkomerero ya show nenga tetuni na agenda tugezeza ko okuzayo mubintu ebikole wawa leda tuzimanyi daisi za ze na ye entebe uzo ebibuzo bicha alibinji emese waziba zingi zituma na wawa ata umuvubu kabu buse mburi wa mwa amaso katika na uobo yonja kutula bakumatara yali gabadde gayitiridde okubuumirira ne gakuba naye weemanja ogeddeko muguwa oba obuso munaabuguma ddi bwe tutunuulira ebintu ng'ebyo weekubemu ttooki nange nje ekubemu mbadde shakurana kandi okutuusako pulogulaamu eno nkendekigirwa pulogulaamu ezimbira era nzikiriza nkusibulire wano atakuumira mbeera akakumire mbeera bulungi